Atenderezi wa gurumizwe, oichita fetonda na mama na mgere kaba wangu buwangwa, mubu wangere wabo, ndi chitangala mba sindika chitangala, ndi kwa gala mba sindikiro kwa gala, ndi bumu mba sindikiro bumu, ndi dembe mba sindikire dembe, mba gomba go che wagula rizala enkambwe, gwa kasu gwa kuzikira, mbala msiza kwa bachika, na mwina abampuliza mbiti bia mwebe njauro, kwebaza chita fetonda na mama na mgere kawe po, nebajajia fe mbiti bia mwebe njauro na te, kwa kadeka nuketuimu, ako kuchisupa kwenzi ya fe eyo munda weponi ya wiru. Katonda atude munda munza na msa katonda atude munda mugwe. Nga katonda etengere de uliwa dembe okubuza mtima go. Nukuta kanya na bigambo vyo gendo okubira ngo uliza. So yubisure mguruka weyonge yono ura mbobo wabikoze se okubira ngo zuku sama zima aga tudem. Aliruna okubira ngo tandika ebaruwe ya kadekano okuva mbaja jefe mbwa Amayembe Amazadde era Amarunji. Nsawa okore echekowe echablamu. Nga oingiza ekitangaala ekyeru mukamwa atenga ofulumya ekizikiza era mukamwa ingiza ekitangaala ekyeru ofulumya ekizikiza ingiza ekitangaala ekyeru ofulumya ekizikiza ingiza ekitangaala ekyeru ofulumya ekizikiza kwata ku mutima gw'olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyetukuva omwagala mwotudde omwagala tewajja wano okubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikolwa kyekya ddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima ago era amazima ago gakufuula ow'eddembe obanga oli mutukuvu era wawangibwa otuukiridde obanga bazadde baffe batukuvu bawanga bituukiridde byokka weewaawo weewaawo waliwo katonda munnange abuuzizza ekibuuzo kyenjagala okubeera nga nziramu wamu nti ofuna ddi oba oweebwa ddi amaanyi g'abajjajjaabo era ogakuuma otya oweebwa ddi amaanyi g'abajjajjaabo era ogakuuma otya ekisooka oweebwa amaanyi kasita okula kasita weekuza muggwe n'oweefuga n'okulaakulanyera n'ofuuka mukama w'obulamu bwo kiba kitegeeza nti obeera tokyasobola kubeera nga okozesa amaanyi ago mu ngeri embi. Y'ensonga lwaki tubayigiriza ekyombo. Omusamize akoze ekyombo n'ayiga okwefuga n'ayiga okubeera nga ategeera ensi y'amayengo aweebwa obuyinza obusukkuluma okusinga ku balala kubanga obuyinza obwo abeera tajja bukozesa mu bubi. Nchitegera. Buli kintu kyonna kye mulaba ekitukuvu temulaba omuli ogwakakuba w'amazzi. N'aba ekizikiza bagukozesa. N'omuliro ogwa zaabu ogwa bulamu nagwo aba ekizikiza bagukozesa. Nchitegera. So kati w'obeera nga okuze. N'obeera nga amazima osajja kudde mu bwa Katonda bwo. Then emyoyo gisobola okwesiga n'obuyinza. Kubanga obuyinza obwo obeera togenda kubeera ng'obukozesa bubi. Era okuumya otya amaanyi gano okuuma amaanyi ago nga buli kiseera otereeza ekyombo kyo. Buli kiseera nga okulaakulanya n'okuyinjiwala mu mayengo go. Y'ensonga lwaki okukola ekyombo buli lunaku kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala. Naddala mmwe abakola ensonga. Ne w'obeera mulwadde abaagalwa kola ekyombo atirisi ne we zibeera eddakiika 5 ku 10 oba kikole kyonna naye nga weebase. Kino kye kigenda okubeera nga kikuyamba okubeera nga okuuma amaanyi ago ate n'oggayinjiwaza. Naye buli w'oggyamu obunafu nago gatandika okubeera nga gakendeera lwaki nti n'amayengo ag'okutya oba ag'ekizikiza nago gasobola okuyingira mu jjiryo gasobola okukontaminatinga oba okuteeka ebisasiro mu jjiryo oba gye muyita ensi yammwe sigera y'ensonga esobola okubeera nga ekuyambako kwe kubeera nga buli kiseera omaintaining okwoza ekyombo kyo ate mu kwoza then buli kiseera n'obeera ng'oyinjiwala nkitegera y'engeri yokka ekusobosoza okusobola okubeera nga okuuma amaanyi ago nga weekumira mu kwagala
nga olungamizi bw'omwoyo omutukuvu n'okukkiriza amaanyi aga Katonda atudde mu ndayo okubeera nga gasaasaanya n'ogagabana eri abalala bonna. Mukitegera weewaawo ebbaluwa okuva mbajjajjaffe mbwa Amayembe Amazadde era amalungi egenda bw'eti tubalamusizaako ba mikwano tubaagala nnyo nnyini ddala. Abaagalwa, buli we tuba tunuulira ne tubalaba mu kusoomoozebwa kwe muyitamu. Abaagalwa, essira lyaffe teriva ku kwagala okw'ebyo bye twagala mutuukeko. Abaagalwa, tetukkiriza kubeera nga tuteeka essira lyaffe eri ebizibu byammwe oba eri ebibasoomooza nedda. Naye ffe kye tukola tuteeka essira eri tuteeka essira eri ebyo bye twagala mufune. Tuteeka essira eri ensi yammwe ennungi. Tuteeka essira eri ebyo byonna bye mutonda mu kwagala. Mukitegera, abaagalwa, eri ffe eno tebeera nsi ya maaso nedda, naye ebeera ensi ezimbiddwa amayengo mukadde akaakaakati. Kubanga teriiyo nkya, buli kintu kyonna kitambulira mu kadde akaakaakati. Tewaliyo lunaku, olunaku mu butonzi lululimu, luli just one day, lunaku lumu. Nkitegera, teebereza omwagalo, wandiba ng'oli mu nnyonyi era nga otunuulira wansi nga waliyo emmotoka. Teebereza nga omuvuzi wa mmotoka ayina ebibuuzo bye byebuuza okusobola okubeera nga atuuka gy'alaga. Omwagalwa, kubanga oba oli mu nnyonyi oba olaba ekkubo ly'osobola okubeera nga omulagirira atwale obaddeko. Kitegera, mu ngeri eno osobola okulagirira n'ogamba omugoba w'emmotoka eno n'omugamba nti dda ku kkubo lino. Kubanga gwe waggulu obeera oliraba era nga oba olaba nti lijja mmukolera. Mu ngeri y'emu, abaagalwa, naffe we tuli tulaba amakubo gammwe ag'ebyo byonna bye muyaayaanira era ne tuteeka essira eri okwagala okwo, ne tubeera nga tubaluŋŋamya okubeera nga mutambulira mu makubo ago. Mukitegera, abaagalwa. Omwagalwa, gwe buli w'oteeka essira eri omulimu ogukunyiiza, abaagalwa, ffe tuteeka essira eri omulimu gwo ogw'omu maaso ogukunyumira, omulimu ogukuwa essanyu. Kitegera, buli w'ofuna empulira ey'ennaku ey'okubeera nga oli mu kiwuubaalo, omwagalwa, ffe tuteeka essira mu kaddeko akalungi nga oli n'enkolagana n'ey'omwagalwa wo ow'omu maaso. Kitegera, omwagalwa, w'oba oyagala kubeera nga owonya omubiri gwo, ffe tuteeka essira eri okwagala kwo, eri tuteeka essira eri okwagala kwaffe eri obutafaali bwonna obutudde mu ndaayo era ne tujaguza amagezi agatudde mu butafaali bwo. Kitegera, abaagalwa, tubeera twagala omubiri gwo gwonna gusobola okubeera nga guwona okuviira ddala mu buziba. Kikusoboseze okusobola okubeera nga okozesa amayengo go ag'obuyiiya n'obutonzi mu bujjuvu. Kitegera, mu ngeri eno tuwanirira ekifaananyi eky'okubeera kwagala mu kyonna ky'oyaayaanira. Kitegera, mu ngeri eno tetukweyungako w'obeera nga otadde essira ku ebyo byonna ebitawoomesa nakabululu nedda, ne tuteeka essira ne tukuyambako eri awo wonna awali bumu wamu n'okwagala, naffe we tuteeka essira ey'okwagala kwaffe. Kitegera, abaagalwa, mu ngeri emu w'obeera ng'oli mu nnyonyi tosobola kubeera nga oyamba oyo ali kuvuga nga tagezezzaako kubeera nga akuwuliriza.
Kitegera. Watwala ekkubo eritali ttuufu ate nga gw'omulagiridde ddala omwagala tolina ky'olina kusobola kubeera ng'okola. Naye ate w'obeera ng'oli mu nnyonyi osobola okumukwatako n'omuyamba okusobola okubeera ng'asalawo okusalawo okulungi. Naye kasita abeera nga naye kennyini gw'olagirira akkiriza omulagirire. Kitegera. Omwagalwa. Nga omuzadde akkiririza mu ssanyu ly'omwana we. Era omuzadde abeera tayagala kubeera nga alaba omwana we nga tatambulira mu ddemeeza eryo. Mu ngeri y'emu naffe tetuwuguka kubeera nga tuteeka essira eri amayengo gaffe ku ssanyu lyaffe ku buwanguzi. Ku kubeera obumu wamu n'omutukuvu akutuddemu. Ku muyiika gwe wamu n'essanyu. Omwagalwa, tuli bakulembeze abakuyozaayoza era abakuluŋŋamya. Abakuyamba okusobola okubeera nga olemera ku mulamwa. Nga newankubadde wandiba nga toli mu mayengo ago ageetaagisa. Kitegera. W'oteeka essira eri ebirowoozo eby'okwagala. Omwagalwa by'ebijja era by'ebikula mu mazima gera mu nsi yo. Mu ngeri eno w'otukoowoola okubeera nga ofuna ebibala by'ebimu omwagalwa naffe tukuyambako kubanga obeera bumu wamu n'amayengo gaffe. Kiba kitegeeza nti tuli bumu wamu naawe. Era obulamu obutandika okubeera nga bulongooka mu ngeri ennyangu. Omwagalwa ng'omulimi osobola okufukirira ebimera oba osobola okufukirira ennanda oba emiddo oba olumbugu lw'obeera lw'otayagala mu nnimiro yo. Osobola okuteeka essira ery'okwagalako ku kintu ky'oyagala oba ekyo ekikweraliikiriza ate ky'otayagala n'obeera ate nga Kyokuza. Osobola okwagala ekirowoozo eky'okufuna eky'okuddibwamu n'eri ebirooto byo. Kitegera. Oba osobola okukkiririza n'oyagala ebintu ebikulowoozesa nti tekisobola kubeera mu bulamu bwo. Omwagalwa, buli ky'oyagala kye kitinta era kye kikula mu bulamu bwo. Mu ngeri eno, yagala ebirowoozo byo ku kiki ky'oyaayaana okubeera nga olaba mu bulamu bwo n'ensi yo. Yagala ebirowoozo byo ku mpulira yo gy'oyagala busukka kkubo w'ebizibu by'oyitamu. Kitegera. Yagala abantu abo b'oyagala babeere mu bulamu bwo. Kitegera. Yagala ebirowoozo ebyo by'oyagala bibeere nga bikulaakulana eri obulamu bwo. Kitegera omwagalwa. Omwagalwa, yagala okubeera ng'obeera n'ebirowoozo ery'ensi ey'omu maaso gy'oyagala okubeera ng'olaba. Yagala ebirowoozo ebyo ebyebongera bumu wamu n'ekisa. Yagala ebirowoozo ebyo ebikuwuliza nti oli kitonde ekiyagalwa era ekiri bumu wamu n'olulubaale era ng'oyagalwa bajjajjaabo bw'amayembe amazadde era amalungi. Abamu ku mmwe temukikkiririzaamu era temusobola kubeera nga mukiraba kubanga temukikkiririzaamu. Kitegera. Mungire, tosobola kubeera ng'oyagala ky'otasobola kubeera ng'okkiririzaamu. Mungire eno, w'obeera nga oyagala n'omanya ekyo ky'oyagala nti kisoboka mu kadde akaakaakati, kiba kisoboka ku lw'amayengo go ag'okwagala era kyekikuyamba okusobola okubeera nga osika ebintu by'ebimu ebifaanagana. Okitegera. Era kino kijja kukuyambako okubeera nga weesomesa gwe kennyini okubeera nga okozesa amayengo go okubeera ng'oteeka essira eri amayengo ag'okwagala eri ebyo by'oyagala mu lugendo lwo.
Kisigira. Tewali iwo maanyi gasinga kusinga maanyi. Gama chusa. Mitsigira. Ngatofude mubiche ebigenda maso mubora mubo. Osobora okusala unoteka esira eriyo byoyagala. Era ne weebongera bumuwa munama yenga agokwagala no skaska ebi ebitudde mu kwagala n'essanyu. Kitegera. Omwagala toyina kukolerera kwagala. Toyina kufakinga kwagala. Oyina kukulondawo. Oyina kweronda. Kitegera. Ebi ebiva mu kwagala ko tebifa toyina kubeera ng'obiteekako mulaka nedda naye ekyo amayengogo agakutuddemu kye gakola amayengo agakutuddemu ge gasika ebyo by'oyagala okubeera nga bitondebwa eby'ensi yo mu ngeri eno buli w'obeera bumuwamu n'okwagala ojja kufuna okuwulizibwa okw'okuluŋŋamizibwa. Bangi mu complaining nga mugamba nti muliza era temulaba bajjajja bammwe naye muli bumu wamu mu reverings ey'amayengo wamu nabona wamu nabo mutuddemu amayengo ag'ekizikiza mutuddemu ebirowoozo onaabawuliriza otya? Buli w'onaabeera bumu wamu n'okwagala ojja kubeera ng'ofuna ebyamagero mu lugendo lwo. Kitegero mwagalwa. W'obeera nga waliwo ebintu by'otayagala kubeera nga olaba. Mubula mubo. Kekadde kwoyina okubeera ng'okozesa okunoonya ebyo by'oyagala bibeere mu lugendo lwo. Kitegera. Yagala ekitanda kyo. Yagala emmere yo. Yagala akaawa kwonywa. Yagala embwa yo. Yagala kapa yo. Yagala abaana bo. Yagala omwagalwa wo. Yagala mikwano gyo. Yagala ekyo kyonna ekikuwuliza empulire y'okwagala. Yagala akadde w'ofunayo akadde n'okola ki? N'osirikako. Kitegera. Zuula ebintu abantu embeera yonna ekubeeza mu kwagala mu kadde akakakati. Kikusobosoza okusobola okubeera nga otinta mu mayengo ge gamu ag'okwagala mu ndaayo. Omwagalwa ky'ofukirira n'okwagala kikula. Era okusalawo kw'oba osazeewo kwe kukuleetera okubeera nga otinta n'okkulaakulana mu mayengo ge gamu ag'okwagala. Katonda akw'omukisa. Tukwagala nnyo nnyini ddala yeffe bajjajjaabo mbu amayembe amazadde era amalungi era ag'ekitangala. Atendereza bagulumizibwe okitaffe Tonda ne mama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.